Mukuru MC Katsi, Edwin Katamba, avuddeyo na kulwa leero mu kikwebano ky'okulwanyisa siriimu n'avumirira abo abayisaamu abalwadde ba siriimu amaaso, abo abatwala abalwadde ba siriimu obutabeera nga bamakulu mu ggwanga, abo abalowooza nti okubeera omulwadde ensi y'ebeera ekomye. Abavumiridde era n'abagamba nti mukiddangamu abasasula n'ababoola abalwadde ba siriimu. Agamba nti having HIV is not a sign that someone is immoral or cursed. Ndiyo kuba ne siriimu tekitegeeza nti omuntu yakolimirwa. People living with HIV need our support. Nti abantu bonna abalina siriimu beetaaga obuwagizi bwaffe. So you can shake their hands, show them love, and please do not stigmatize them. Nti abantu abo mukwate mu ngalo, mubuuzeeko, temubaboola. Temba vumi ya kusanga mtu nga inasiri mnoma mrango mulangida. Nagamati, you won't get HIV by touching, sharing, utensils, or mosquito bites. Say no to unsafe sex always. Nti, siri mutagenda kukwata. Oro kuboga banye tawelo, esowani obe chikopo, no mtu waina uradewa siri. Siri mutagenda kukwata, oro kubo vude no kukwata ku ema inasiri, mwano kukwata ku mtu mla inasiri. Siriimu tagenda kukwata olw'okuba ensiri erumyenza alina siriimu nawe kulumye. Kubanga scientifically akawuka ka siriimu tekatambulira mu nsiri. Era singa kali katambulira mu nsiri singa twafadda. Kubanga scientifically akawuka ka siriimu kano obulamu bwako buli nnyo akawuka kano okubeera akalamu kabeera akalamu mu musaayi nga gwa muntu body temperature y'omuntu. Muffe ebyensolo simanyi njogera kubula kukwa ku bantu yeyoka esobola holding akawuka kano ne kabeera nkalamu. At the moment ensirika erumo inzo obulwadde bwa siriimu weemalira okuguyonka ne gugiyingiramu ng'omusaayi kabaka amaze okufa egenda okukoona akawo ng'omaze okukola ki nga omusaayi gwogwo tegukyayina makulu. Otherwise singa abantu bafa siriimu singa tukwatira ne mu nsiri. So ekyo njagala kibanyonyola mu kitegere butegezi olunaku lwaleero nti obulamu bw'ensiri butono nnyo, temperature yako tesobola kukuuma akawuka ka siriimu nga kalamu. Awo baba waliwo ebitabo n'okusoma ebintu nagala tubyogerako just to show maturity simple. Just simply because we are mature enough and we are all educated. That's why some things just discuss about them to make sure that we are in your brains altogether. Kale kakati Katsi agambye bannaffe abalina obulwadde mutusembeze, mubeere wamu naffe, mutukumeekume, muleme kutuyisa mu maaso, muleme kutuboola, temutusosola. N'abakubiriza nnyo ebintu by'okugenda okwavinga sex nga tolina kapiira byesonyire ddala. Obupiira bugali mpitawa bwa bwereere obumu obulaba ssente ntono nnyo 2 obupiira buno bayita bu pink mu bumanyi gavumenti bwegaba bw'okusebera kondomu 14 zabwere. Fear of charge. Toina nsonga lwaki togenda government n'ogisaba nekuwa. Endala za sente. Lifeguard za 12. Zino kesi za 2. Trust condom o za 2. Ezebeyi mukonga zi skinny rough rider ne sigade 5 mutwalo gumushito nenda. Oshitegede. So, bwato bwalali semwe naba bola bala de basirimu temchidangamu. Actually mitiyo kubula bala de basirimu bichali mu kole bitono. Naye mabega kawo byali biyitirivu nnyo ng'omuntu oba mulwadde wa siriimu ze nabagamba I have ever experienced that moment. Eyokubeera nga abantu balowooza olina akawuka ka siriimu, my friend. Nasirika n'okusirika. I told you nali nsoma. Eyo mu bijja sisobola kwerabira mu bulamu bwange. Okitegeera? Nali nga nsoma ku primary level, P6, P7. Nzijukira ogwo mwaka, P6, P7, matugga wano. Nasoma nga n'ebyana nga bipita kiwuka. Sisobola kwerabira linnya eryo because baali mpitanga. 1, nalina emimwa myufu nnyo. 2, nali mutono nnyo. 3, nali muddugavu. Kati by then nga ezo those are symptoms of HIV. Kitegeera. Nga abantu olukulaba. Okitegeera. Era nga abantu bamanyi munnange nti nina akawuka. Nga bampita kiwuka. Aba onfuna. Katso, ebintu ebyo si birungi ge mazima. Kubanga buli mwaba kutunulira bwati ng'oyita mu kiraasi buli omu nakutunulako laba omulwadde.
Lakwati fa wumfa yetu waka wadda, zina ino waka wadda, wadda cho ngamba. Ila ngamba tunulina kwetu nimba sasi leo chitikida. Na yenga, nga, ema, go silimu wa mudi yawa. Ema, go silimu wa mfunuti. Ngamba gamba bamba, banzala nae. Banzala nae. Niekula, paka mpi seveni, ninga ne msekendo the same area. Kuba, edamba tugana, so mena msekendo level. Senior 1, 2, 3. Abaana be nakusoma nabo mu primary ninga nabo mu secondary still ne tuyisanga amasomero ge gamu ne batandikira awo erinnya kati nga secondary amasomero go nagatutudde matugomo ga revival gani gani nga gamanyi oyo mulenzi alina ki HIV obukitegedde by then sirimu nga my god sirimu nga kinene nnyo 2019 awo leka so biri mukaaga biri musanvu biri munaana period eyo yali nzibu nnyo so kati what Curtis is talking about is very right. I can really understand and sympathize with him. You know, I sympathize with all people who are having HIV, by the way, because that's one of the worst moments. Oba mulina man ngolya lozoba, you know, songa te munange HIV abamufuna ebintu bingi bita silim oluso wazalibwa naye kale abantu tumufuna bubirala kwega danga okitegeera naye you can't judge Simon. You know, look where I have HIV. So, man, child get that truth. Nze wa semana.